Ninamo utia no kwera likirira kunfa eyabalwanyi baffe oba kunfa z'abantu ababattenga emizindaalo ejaba na Uganda nga asoka yesheinu muzatabatte owokubiri Dr. Anas Kalisa owokusatu Dr. Sprian Chitorwanga owokuna yaliwa NRM Jacob Olanya owokutano Jeno Kasirye Gwanga abaweebwa obutwa ate nkizaayo baweebwa buki butwa naye omwami ono Frank Gashumba buli muntu eyaweebwa obutwa kwaba abantu bemba menye de yali yamwesosaako olukwano kwano abantu bendi mukubamenyera yali abesosaako olukwano kwano era abantu bonna abaffe obutwa bali mikwano gya Frank Gashumba Shainumu zatabate bavayo ne bakola statement nti yafa COVID-19 na yoru nakula twazika numu zatabate nzijukiro bayali December 5 abantu twali banji twajemera amateeka ga COVID naye tewali muntu nomu yafa COVID oba yakwatibwa bulwadde wa COVID-19 olwokuba yabadde azika omulwadde wa COVID-19 era njagala okukyemfasizinga wano baganda bange ne bannyinaze Shainuhu muzatabatte yafa butwa njagala okukyemfasizinga Shein oba Dr. Anas Kalisa eyali analyst omusufu ennyo mu nsonga z'ebyobufuzi naye yafa butwa era njagala okukyemfasizinga Dr. Sprian Chizito Lwanga Archbishop Werubaga yafa butwa njagala okukyemfasizinga Jacob Olanya yafa butwa njagala okukyemfasizinga Jeno Kasirye Gwanga yafa butwa kubanga Jeno Kasirye Gwanga agenda okufa nga bakamukwata ennaku biri emabega bali bakamukwata zali wigs 3 emabega kabamu mutwale barracks ku barracks embuya abiterenga tewali musango bamuvunana naye nga bamukutte era olwamuyimbula bwebat obulamu bwa Kasirye Gwanga ne butandika okugenya paka ekirangolo kyayita ku lunaku lw'abakozi omwaka 2022 nti Kasirye Gwanga afudde naye nga be bali bamulina mu mikono mu bufunze bwe bagenda okukuta nga bamanyi n'ebbanga lyogenda okumala ku nsi Mbikire Gwanga mu butongole inikeso obadde tomanyi kyatta Kasirye Gwanga baamuwa butwa baamuwa ki butwa Jacob Olanya yafa butwa abantu bonna bemba menyedde oluvannyuma lw'okugatta eddoboozi lyabo bamaloboozi gaabo ku nkyukakyuka bannayuganda gye bayayanira then Gashumba n'agenda abakwane bw'oba okyegendereza nnyo Gashumba abadde ng'akwana nnyo abantu abali ku sayidi ey'enkyukakyuka nga gwe kasitomala okufulumya eddoboozi yo ng'olaga oyagaliza olwana mu 7 nga Frank Gashumba ajja kukolako omukwano buli lwafulumyanga eddoboozi lyo ku bikyamu ebiruma bannayuganda nga Frank Gashumba ajja akuggulako omukwano Frank Gashumba yavaayo n'akyemfasizinga tyabadde ng'asisinkana nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni
mu state house emirundi egisinga. Chokanga mkasera kekamu wabadali mbirensi chate opposition. Era avuddeyo n'anikobu zinabwe tiyasinkanyi abantu abali kaum naye Museveni musajja mukakamu nnyo. Museveni musajja mulungi nnyo. Era yagambye mirundi mingi gyabaddaga ya mu state house babi abakola ki mu state house olwajijimbuka na propaganda we anti ye minister wa Museveni wa propaganda babi abadde akola ki mu state house. Kulwenye na state house musangayi. Ekitegeeza nti state house gwe tokyakonkona. State house Frank Gashumba gwe gafuuka makagu. State house kakadi olwaleero eringa nyumba ya mzee omugenzi Kasumba. Frank Gashumba toli minister government ya Museveni. Toli MP wa NRM. Totula kuseke oba neke ya NRM. Toli doctor ntyo janja baba state house. Toli na Uganda runa ku Museveni. Then tubuza mu state house gwa taina office mo na moto de ku wegwango bakubuweereza wegwanga. Obero nuna yuchi. That is the question. Mu state house jogene ntakira. Kumbi buli week. Gwe obero nuna yuchi. Chechibuze chisokera dala. Mu state house jotali minister, jotali MP, watu la kusekea NRM ya deneke, watali RDC, watali mwana wa Museveni, watali Dr. Museveni, watali na ofisio na mo inakutula kule gwanga. Museveni yonu gwosi sinkana buli wiki mubeira mutesa kuchi. Nchasa anguza unako ruwariru. Frank Gashumba buliwage na state house babira bapulaninga wakuta wakuwabutwa. Kendo kwa ni mzata atandi sokuva kumulamu. Kumanga anakuwabutwa tasinzi ila mu Amerika. Aba kurusegi. Kendo mkwani otukende ku extent e mkuli la kachai nga tacha kweke ngira nga kanywa bunyui. Obo mchase uo. Nomu wa kachai. Oye Frank Gashumba. Dilwe ziba zimu tutemu state house. Kukwana bogera biru mabani na Uganda. No kutabulu obutwa. In case obadeto chimanyinti Frank Gashumba. Ye mutabu ziwa obutwa. Nina chingu. Ewa Museveni. Era. Ye distributor owobutwa kubanga yayogedde ekigambo musala yali mukwano gwange Jacob oranya yali mukwano gwange pana ekalisa tusaddenyo yali mukwano gwange oranya yali mukwano gwange kasire gwanga yali mukwano gwange kwimikwano kyonga jigwaru abuomi gwrwachi gwara maweka mikwano jolina nga jigwaru abuomi mu bantu bonna abafa. Gwenga tofanga. Nga atolaga. Muli commission ye mwibanga luna je mubaddeko. Ya kununula. Uganda. Uwae mbuza mwami Frank Gashumba. Gwenga tofanga. Chitageza. Ye gwe. Abadi. Akamotoka. Kebatuma. Obutwa. Obanga wa jumia. Bana abatambu zembe bintu. Delivery, delivery, tubi kusanza wakao. Kakadi ne Frank Gashumba. Wajumia. Ye musajja, atambu zobu tuwa. Mubantu wako.